Ebyo kwerinda bikedde kunywezebwa ku paaki ye nateeta abagoba ba taxi bwe beekalakasiza nga bawakanye ssente ezibagibwako. Kino kisannyalaze entambula y'ebidduka mu bitundu by'e Nateete nga bamu ku baddereeva bawakanye okusasula nnusu olukumi olugibwa ku mmotoka eziva ewala nga bagamba kibalemesa okufuna bakasitoma kuba ezaabwe kizitwalira ebbanga okujjula. Emmotoka zino ezireeta abantu okuva mu byalo baziggyako ssente nga ziyingira mu ggwanga. Ffe kye tutaagala zibe nga zisasula. Nnyini paaka yaayagala ziggyako ssente. Akulira poliisi e Nateete nga bali wamu n'abamagye oluvannyuma bakubye olukiiko nga lwetabiddwamu abagoba ba taxi ne nannyini paaka okumalawo okugugula n'okuliwo. Nteekewo amaanyi kubanga mutukira bwe era munyambe ssente zikyagaanye okuyingira ziyingire. Kye tutegeera obulungi nti gazeeti eri wano ya taxi. Femolo kukuda mpaka chama. Senga agama tu kumi tu. Kuruza hao. Tawari wadea atenda mungu watukola chini. Watutez. Babanga waluo chindi chona chitugendo kola. Na nisabe manager. Inti tudemu tuite meeting. Masolo za tsaide waluwe yako. Yakulete yisi. Ataba kozesa oluguudo oluvevira Maria okuddisemba buli bemulugunyiza olw'obubenje obususe nga bagamba abantu abawerako mbatandise okufa. Okwogera bino babadde mu kkungubagira munnaabwe eyatomeddwa emmotoka emu kuzikola oluguudo luno ng'eno yamulinnye n'afiirawo. Emmotoka ezo tezibeerako nnamba ne bwe bakutomera ng'ofudde bo badduka misinde. Abavuzi b'emmotoka be balutukozi okufa kw'abantu abasinga mu bitundu byaffe ebitwetoolodde ne wano mu Nakateete. Oluguudo luno luvevira Maria okuyita e Bukomansimbi ne luddesemba buli okutuukira ddala e Gomba nga luliko obuwanvu bwa kilomita 49 nga lukolebwa kampuni y'Abachina eya China Railway No. 3 Engineering Company Limited. Abavuga boda abavuga obupiki obutono tuli mu bweraliikirivu nti abasajja bonna babanywi banjaga situmanyi bavuga bubi ebimotoka. Oba abalinabo batuyamba batuyambe baba bagambako oba basala amagezi gonna okulaba nti tubeera bulungi naye abantu baweddewo ku luguudo. Yakulira poliisi y'ebidduka mu kitundu kino Anthony Nkesiga akitadde ku balukozesa abavuga endiima. N'obuguudo olubeera nga balukola teri ali waggulu w'amateeka kubanga eryo ekkubo olukozesebwa abantu. Ate omuliro ogutanategerekeka kwe guvudde gukutte ennyumba ssatu e Makindye mu zooni ya Lusaka ebintu bya bukadde na bukadde ne bitokomoka. Okusinziira ku babaddewo kiteeberezebwa nti guvudde ku masannyalaze era Hanifa Nabosa omu ku bayisiddwa obubi ategeezezza nti omuliro guno gutandise essaawa emu ey'okumakya. Ng'emifaliso gyonna gyonna ku buliri gikutte ng'engoye zonna zonna zikutte naye nga Mukama mulungi abaana bali babadde bafulumya endoza bye balabye nga nfuluma bwe nti ne bangoberera. Ono asabye abazira kisa okumuyamba kuba tasigaza kintu na kimu nga mubiyidde mulimu ebyomunjo n'ensimbi enkalo. Mwena mwena bannange buli andaba nze muwala wa Sumani mu kitimba sisigazza kantu konna. Abakulembeze ku kyalo bategeezezza bwe bati ku muliro guno. Kuba ennyumba ssatu zo zisaanyiddewo ddala kompulite tebalina kye bajjemu. Ate oluvannyuma lw'abakulembeze n'abantu ba bulijjo okwenyigira mu kusaanyawo ebifo by'obuwangwa n'ebyafaayo ekitongole kya Cross Culture Foundation Uganda nga kyegatiddwako aba European Union ne UNESCO balambye ebifo bino mu Ntebe kidiridde ebifo ebimu okutandika okusaanyizibwawo mu linnya ery'okuleeta enkulaakulana. Ebimu ku bifo ebirambiddwa mulimu awamanyiddwa ng'omuti ogw'eddembe, ekizimbe kya Paalamenti ya Uganda ekyasooka nga wano basabye kifuulibwe kkaddiyizo. Entebe za Mugula wano wali regiko Paalamenti yasooka n'olubiri lwa Kabaka Buganda era olubiri lwa Kabaka Buganda tulina enteekateeka ekola oluguudo olwetooloola Amasiro. Genze ne tuteeka akapande akalala ku kizimbe ekyayitibwanga National Secretariat ekyayitibwanga Secretariat Building awatuulanga Governor.